Lukokola kya misana kye kiruyonja. Ali wali omukulu ali wali tabula kyakola oba omukulu ali ewawe tabula kyakola ekirevu kyenyenya kirya oba amazina g'ekirevu gajjira ku mmere basebo ne banyabo anasula omwamunne ekikowe atunuza wansi naye omukulu atamakage n'olwekyo siyinza kudalimba nga afumita ekitaliibwa wano ntwalirirwa nnyo okukola omulimu ogw'okusomesa Abaganda nabategeeza tinange nakuba ekirayiro mwenna yonna gye muli nga muwulira nti ebbanga lyennamala nga ndi ku ssengendo nabulamu oba nga ndi ku nsi kuno nja kusomesa abantu ba Buganda olulimi Oluganda nja kubasomesa obuwangwa nja kubasomesa olulimi lwammwe nja kululwanirira nnyo gye buvuddeko nafuna nno akabenje era gino emisomo kati mugiraba naye nazza bulamu nga omuvubi bw'omukulisaayo nga naye abambudde ntegeeza nga takwasizza akugamba nti tuzizza obulamu tuzizza obulamu kuba batalina mutinko gwanakuwa oba entinko kale nno nazza bulamu bwentyo nno nange omutaka w'ettando oli Walumbe yansesema kubanga nali kuka pikipiki awo nengenda mu kkubo munnange nenfuna akabenje naye Lugaba nantaasa nenkomayo nenziza obulamu eyo wettanda yali andese nga nebongera mu nsiike eyo eyiye emanyiddwa obulungi naye nawona akabenje ako nakasimattuka kale ndi mulamu okubaweereza ndi musanyufu era nja kusomesa gwe kiki kyogenda okulekawo nga ne woba ovudde mu nsi balabako ne bagamba nti ddala wamma olulimi lwe yalukolerera eggwanga lye yalikolerera tuteeka ettaffaali ku lulimi Oluganda naye kisinga okuluma nti abamu mutulekeredde programu ngeno gwe bwogiraba ate n'ogiyitako buyisi mazima ddala ndooto subscribinga ate nga gwe mulundi gw'ogusookedde ddala kale woowuliridde bino sooka osubscribinge ku mukutu ogwo kuba waakajja tokiza kugenda nga tosubscribinze ate n'ekirala likinga commentinga mukwano gwange era osheyalinge ne bannaffe abalala bonna kubanga ekyalo ddiba lya mbogo terizinga omu ndeeta naawe oleeta bagamba ono alya n'ono alya emmere ewooma ono aleeta n'ono aleeta yemmere ewera ono atola n'ono atola yemmere egenda tukwatire wamu kubanga agali awamu ge galuma ennyama wadde ow'Amaliba akina ow'Engereka bino tubyettire omusamavu w'amannyo munnange bagamba nti kambyettire amasanda gettira ensowera oba tubyasire omusamavu w'amannyo ayasiira kasooli dege ziba nyingi ne ziyogaana tukwatire wamu tulabe nga olulimi Oluganda tululwanirira ettooke jjukira oliwanirira likyali ku mugogo n'omuzungu agamba nti a stick in time saves 9 kale kakati kyengenda okukola nti tulwane nga bukyali tulwane nze ndi muwandiisi ebitabo bibino ekitabo Olulasangeye kwe mulaba agamwe kwe galaba kubanga ag'omugumba ate galaba kubba gwate munnanga iri yafuuka nataganyula ng'omunafu si mwana si lubimbi ate kati ag'omugumba bwe gatyo kyova bagamba nti munnange galaba kubba kitabo Olulasangeye weekiri nnyo era teekawo mu comment section nti ekitabo ekyo nkyetaaga tulabe nga gye tukikutuusaako ate n'essimu eyitaawo mubeera mugiraba mulabe nga mukifuna effumbekero ly'ebisoko kyekitabo ekyokubiri nakyo weekiri nnyo n'olwekyo Sengule Munnabusiro alwanira olulimi Oluganda nga ddala nammwe mukiraba waliwo enjogera egamba nti oyogedde bikuliko nga omukadde agamba nti tunaakeera mu lubungubungu nga kyategeeza nti tujja kukeera nnyo olubungubungu saawa 11 ne 12 obudde obwo ku makya wakati we 11 ne 12 ku makya obudde obwo mu Luganda bwe tuyita obudde obw'olubungubungu naye ate teweerabira nti omuntu akaddiye amannyo ne gaggwa mu kamwa olwo tuluyita lubungu wabula omuto nga tegannamera nga mu kamwa temuli mannyo teruba lubungu kiyitibwa ekibungu era kyova owulira n'enjogera egamba nti waliwo enjogera egamba nti ani ali mu mpeera awa wa kibungu omuzadde bwazaala omwana ne yeeraliikirira nnyo nti bw'ali baafudde ate ani aliwo omwana oyo ekirungi kyonna agamba nti ani ali mu mpeera maama nga nvudde ku nsi kale bamuggyako olugero olwo olugamba nti ani ali mu mpeera awa wa kibungu yawula ow'ekibungu n'ow'olubungu okuva n'olwaleero w'olubungu ye muntu omukulu ng'amannyo gaggwa mu kamwa
temuli. Ate omuto w'ekibungu ye mwana omuto ng'amannyo tegaliimu mu kamwa. Ekyo kibungu. Ekibuno ekitaliimu mannyo eky'omuto kye kibungu. Ate ekibuno ekitaliimu mannyo eky'omukulu oba omukadde ekyo tukiyita olubungu. Kati ate waliwo olubungo kitegeeza ekifo we bakuŋŋanyiza obusa bw'ente kumpi n'olugo. Mutera okubiraba agenda ku lugo awali ekifo ente we zisula, ekifo ekyo we bakuŋŋanyiza obusa bw'ente luyitibwa olubungo. Olutegedde. Ate olubungu kirina amakulu amalala. Oluganda lugagga, oluganda luwooma. Olubungu kitegeeza amalaalo amangi gali awo mangi. Amalaalo olwo luba lubungu. Kakati olwo Luganda. Olwaleero tugenda kusoma ku musomo guno ogugamba nti Omuganda n'eddiba. Omuganda n'eddiba. Ekindeesezza omusomo guno kubanga bannaffe abamu banyooma ne batamanya mugaso oba guli mu ddiba. Eddiba lya mugaso nnyo. Ekisooka, eddiba kyambalo mu Buganda. Ekirala eddiba likolanga amatandiiko. Anti amaliba agamu gakolanga amatandiiko. Amatandiiko ntegeeza ekintu ekyalirirwa awantu omuntu ng'anaatuula naye nga kyakutuulako, kyayinza okutuulako. Eddiba lituulwako tuliyita enketo oba enkeeto. Osobola okukiwangaaza kubanga mwe mwava n'erinnya Kakeeto. Waliwo omwana omu w'omutima yakwatanga eddiba lya jjajjaawe. Lyali lya kitaawe. Omwana oyo erinnya lye yali Mayiga, erinnya ndyerabidde newe ndiba ndijjukidde ndibategeeza. Ow'omutima oyo olw'okukwatanga eddiba lya kitaawe bamutuuma Kakeeto. Eddiba eryo kubanga Kakeeto kwe yatuulanga. Kale nno ne bamutuuma Kakeeto olw'okukwatanga enkeeto eddiba erituulako. N'ekyo kikulaga nti amaliba kuva ddaka ga mugaso. Ate bali ebika. Balyambala, balyesuulira. Eddiba lye beesuulira ku bibegabega baliyita embeebo. Embeebo. Kakati ekyo kitegedde. Kakati ate waliwo eddiba eririibwa nga lyo lyakuliibwa. Baliyita ekikwalo. Balinnyika mu mazzi ne baligonza bulungi ne balifumba. Eryo eddiba liryawo. Kati eddiba olw'okuba nti livaamu n'enva balikolokotamu obunyamanyama obwo. Obunyama obwo buyitibwa enkulo. Gwe mugaso gw'eddiba ogusookera ddala gwe njagadde okutegeezaako nti ng'ogyeko okutuula balyambala balyebikka ate livaamu n'enva. Obunyama obwo bakolokota mu ddiba nga kkalu ne babufumba buyitibwa enkulo. Babwagala nnyo abantu bannabuddu babulya bubawoomera nga buteekeddwa mu binyeebwa. Bw'oyagala kulya ku nkulo funa ddiba lyanike kutandika okukolokota naawe obuntu obwo. Kakati lino eddiba nayawula wakati w'ekijagali n'oluveera neŋŋamba nti oluveera ly'eddiba eryambalwa omuntu ow'ekitiibwa. Nazzikuno nga oluveera terumala gambalwa buli muntu. Oluveera ly'eddiba eryo eriwunde obulungi. Leero nkuyite kuwunda erikunje kuba bakuyita kukunja. Bateeka omusenyu bwe bati ku ddiba ne baleeta amayinja ne bakuuta obwoya ne buggwako. Eddiba ne liba nga ligonda bulungi. Mu kugonda okwo mwe muva erinnya oluveera. Liba liweweera nnyo nga bwolaba akaveera. N'akaveera kennyininyini kaava kukubeera nti nno eddiba bwolikwatako libanga akaveera. Kati ne bayituuma oluveera. Kati mwe mwava n'ekigambo nti akaveera. Okitegedde ekintu ekyo? Akaveera, oluveera, enveera. Abakungu be bambala enveera ezo. Nnyo n'amaanyi. Kati abantu ba bulijjo abanaku abaavuyavu abatasobola kubanga ssebo oluveera okulutuusa ku mutindo gw'oluveera wasiitananga nnyo okukuuta ng'okikola kye bayita okukunja n'omusenyu. Kale nga tosobola kumala gambala luveera gaayambalwanga bakungu oba abaami ba beene.
oba abakungu ba kabaka abasajja ba kabaka bayambalanga amaliba ago ag'enveera ababulijjo nga bambala gano agatali makunja agaliko obwoya ago batabanga buli baliba awo biri baliba ebiri awo bwensunu bwentalaganya ne babugattagatta n'ayambala n'obwoya bwako ago amaliba ge bayita ebijagali amaliba amatabe nga bagasse obulibaliba obw'ensolo obw'enjawulo n'ayambala ekigoye ekyambala ekyo kye bayita ekijagali okitegedde nakyo kale eddiba lya mugaso nnyo ne mu kubumba waliwo amaliba ge basambirako ebbumba okulisotta okulirinnya bagayita ebyanjo amaliba agasinga okweyambisibwa mu bufu obwo gabagandiga naye teweerabira nti eddiba olw'obukulu bwalyo ne mu kusumika kabaka eddiba munnange balimusumika balimusumika omutaka Kasujjulubinga yasumika kabaka eddiba lyengo ku mukono ogwa kkono amakulu nti kabaka yengo fe abasigadde abantu babulijjo tuli busimba kabaka yengo obadde omanye ensolo efuga Obuganda eyongo nolwekyo kabaka kyava bamusumika eddiba eryengo ku mukono ogwa kkono so nga atende ku mukono ogwa ddyo Mugema jjajja wa Buganda asumika kabaka eddiba eryennyana okwo nno kusumika olabye omukulu bw'eddiba eddiba balyanikako ebintu ng'entungo balyanikako ebintu nga taaba n'ebirala twawulira olugero olugamba nti omulangira kaliba kango tekaanikibwako taba kati mbalese bwe ŋŋambye taaba nedda saagala mbaleke nnyo saagala mbayiteko nnyo taaba leero tumuyita taaba edda bamuyitanga taba jjukira ekigambo kino kiva mu kigambo atabaganya abantu atabaganya abantu kyava muyita taba bakisalako tabaganya maliba lubaale maliba kati zino ngero lubaale maliba buli omu alyambala bubwe oba lubaale maliba buli omu alyesiba bubwe kati eryo ddiba seddiba nguli maama lyeyalelesa nguli baaba olwo nalwo olugero olukwata ku ddiba mbawayoko kuzimu ku ngero nga zikwata ku maliba waliwo enjogera egamba nti bw'olaba embwa egoba ow'ekiwempe nga gwe ow'eddiba onooyita eyo njogera ekwata ku ddiba eri ku ddiba waliwo olugero olugamba nti no buno bwa ddiba buli omu asika azzawwe kati olugero olwo basinga kululeetera mu mbeera nga waliwo ekiwakanirwa katugeze nga mubeera nnyo mu makanisa oba ekereziya nga waliwo ebitundibwa kye bayita haggling oba auctioning oli agamba nti kikino kibbo kya mitwalo 2 oli nagamba nti emitwalo 2 omulundi gumu ono nakubawo nagamba nze muwadde 2 kitundu 2 kitundu omulundi gumu ono nagamba nti muwadde 3 omulundi gumu kati embeera eyo babeera buli omu asika akizzawwe kyebaba bagamba nti no buno bwaddiba buli omu asika zawwe okukyeyagaliza labe ng'akiwangula olugero olwo lukwata nnyo ku mbeera eyo naye nga lwekuusa ku ddiba otegedde engeri y'eddiba waliwo olugero olugamba nti nno ekiwola bakikwasa ngalo eddiba lyengo balyesiba mu kiwato oba eddiba lyengo olyesiba mu kiwato ekiwola bakikwasa ngalo eddiba lyengo olyesiba mu kiwato lwaki eddiba lyengo omuntu atuuka okulyesiba mu kiwato kubanga lino ddiba engo ekutiisa nnyo nga namu naye bwebanga bagisse bwe bakuwa eddiba oyinza okuguma n'olyesiba naye ani ayinza okwetantala engo wano agisemberere agisale mu maaso obeera musajja nasajja ng'omugomo ogutta ensonzi n'obuyamba okwetantala nti osale mu maaso g'engo naye liba ddiba kati bavuga nti ekiwola bakikwasa ngalo tewaliwo kintu ky'amaanyi nnyo kyalubeerera ate amaanyi ago bwe gaggwawo abantu batandika okukitunulira nga bakinyooma tutunuulidde ne ku bantu abamu nga baali mu bitiibwa baali nga b'amaanyi nnyo nnyo ng'ensi batya batambulira mu mmotoka luseregende naye nga leero bw'omusanga yalinanga oluseregende lw'emmotoka zatambuliramu baaba ng'alina akamotoka kamu oba bubiri bwe bumutambulirako takyatambulira mu luseregende waliwo abasajja ab'amaanyi wano nga bw'aba ayita baaba nga mwena mulina kusooka kuyimirira asooka ayitewo naye kati kyawola ekyo bakikwasa ngalo ekiwola bakikwasa ngalo so ebintu bikyuka n'ow'amaanyi asobola okukakkanako waliwo n'ensi ekukakkanya ekukakkanya n'obeera nga wamma okkakkanye
kakati eryo ddiba. Waliwo olugero lugamba nti eddiba likaze ennyo zikolonge. Eddiba likaze ennyo zikolonge. Amaliba ago bwe gakala ebinyomo byo bitera okugayingirira bisigala bigayingira okujjamu obunyamanyama kye bayita okukolonga. Abange ngenda kubagamba nti amaliba ga mugaso nnyo kubanga bagateekako ne ku ngoma. Amaliba waliwo eddiba lya ttimba baliteeka ku ngalabi, eddiba ly'ente ku ngoma zino ezikuwa. Era ne wano waliwo akagoma akaliwo wano bwenkasitulamu wano n'okalaba ojja kulaba nti lino ddiba lino lye baateekako. Lino ddiba kano ke bayita kanamunjolo bwe baakakalaabiriza akagoma kano akatono kano koolaba kano kanamunjoloba ddiba lya nte lye baateekako. Ate ne zino enguwagu eziriko nazo bazikola mu maliba. Kale olaba obukulu bw'eddiba ndowooza mu Buganda bajjako n'amannya. Ddiba omuntu bamuyita ddiba naye nga linnya lya lugero mannya nga naye baalijja ku ddiba. Ate amaliba go ga mugaso nnyo. Waliwo amaliba ga muwanga ge bakolamu engatto eza muwanga. Mwe muwulira enjogera egamba nti byo bibanga bikulemye genda kuwanga tto. Ezo engatto bazikola mu maliba. Ezo engatto nizo okuloza zino engatto ze bambala nedda. Genda kuwanga tto. Muwanga yalina embuga ejulirwamu okusembayo wano mu Buganda mu balubaale bonna. Era nga bwakulagula ekintu nekitatuukirira nga olemereddwa olwo. Wekuba kuwonya nga toowone. Baga nti bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Owengatta ayogerwako ye muwanga. Era engatta ezo bazikolanga mu maliba. Bakulunganga basalanga amaliba ne bagakulungamu obuntu obulinganga obuti. Era obuntu obwo bayita amaliba. Kyova baga nti ng'ogenda kuwanga tto. Amaliba ago mu nsinze y'ekinnansi bagayita ngatto za muwanga. Era engatta ey'omwenda bagiyita nakabambagiza. Basebo ne banyabo ebigambo byenjogedde ku maliba byo bingi naye nkulaze nti omugaso omulala kwe kugateeka ku ngoma nga bwolaba nti lino nalyo baaliteeka ku ngoma. Engoma zaffe mu Buganda liri ery'engalabi ku nswaswa bajjako eddiba erigenda ku ngalabi ku nswaswa. Ate ne ku ttimba kisoto ekyo ekimira ekyo nakyo nako bajjako eddiba liteeka ku ngalabi. Naye nga zino embuutu empuunyi namunjolo bange eno ezo maliba ga nte. Maliba ga nte kakati eryo ddiba. Akaliba kengo okamanyi tekaanikibwako taba. Kyovula baga nti abalangira kaliba kango tekaanikibwako taba. Kakati Omuganda n'Amaliba nkomyawo olwaliro ku nsonga y'amaliba. Era omusomo guno munzikirize nguwunzike kubanga ekyamazima ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa. Gwe bw'owoomerwa ensonzi osula mu kitoogo ng'otiga obanga otogeezo nedda totigaatiga bitoogo ng'onoonya. Jjukira atigaatiga ekinyi akizaaza balongo. Kaakati nayimba nenderuka nga afunye oweddanzi naye abange akadde kasita katandika okukuba embukutiro omukadde zaakuba omuyaayu nti gulya kabiiki. Nze nga mbagamba nti ntayi kaneetegule nga ejjanzi bwe lyetegula omukazi omuzadde. Nerese bigambo embwa yerese enseko misiibule omusota gwasiibula bwoya kubanga era ntera okubagamba nti omuwulu kalikyejo alyaza mu mutanzi. Ate sagala nfuke kalikyejo ng'enjobe ey'obugala. Omusomo gw'olwaleero Omuganda n'Amaliba ngukomeza wano naye nga mbazigirira ekitabo kye bayita Olulasange kino weekiri nnyo kijja kubayamba okumanya olulimi Oluganda. Nze ngenda nenjogera ebigambo wano ne mugamba bannaye omuvubuka omuto bw'ati ebigambo abijjawa nawandiika ekitabo kigenda kukuyamba nawe okumanya ebigambo ebyebuziba ebyekusifu. Mulimu n'engereza edda ziri zinantawunika ng'ekkalanda ly'omuddungu. Kale nno kuzigiridde kitabo Olulasange ekifune tuukirira mu comment section teekawo tulabe ne kino kiyitibwa effumbekero ly'ebisoko osobola okumanya ebisoko n'amakulu gaabyo. Munabusiro nkandudde abange bwe muwira akalwanyaminya nga bumanya nze nange nkubye olutaliga kubanga bwatyo omufumbalanga bw'amaliriza okusala olugenzi tasula mu nakitokolo. Ekinyenyambubbu ekiremera mu makundi g'empande bayinza okukitwalaganya n'ekkooba ate nga n'ekijolya bwe kiteegendereza kiyinza munnanga okugwa ku luka oba nabbusu kabe kasinga olubalawo lwa Nakibira. Nsiibude Ssaabasajja Kabaka awangaale.